Okay, amanya n'eddoboozi David Sanchez nga bulijjo. Tulino mukulu Kiyenje ye weyeeyita nga abangi mumumanyi nga Tony Ssempijja. Tusinzidde wano Kibuye ku woofiisi ze Bazadde College wamukolera. Olunaku olwaleero Tony Ssempijja tulina ekiwandiiko kye twalabyeko ku social media olunaku lw'ejjo ne ku makya tukikeereddeko nga waliwo abakunoonya ogende mu kkooti oba oveeyo weetonde ku bigambo bye wayogera ku bantu abamu omuli omuyimbi Ragadi, Lieutenant Lubowa ne Major General Eric Kayanja. Buzibu ki bwavaawa era twagala otubuulire? Mulimu ebintu byolaba nga tebisoboka. Toyinza kugamba nti no akasanke kebagaze tutuma. Tosobola kugamba nti n'akamyo kaweesa enjovu. Ekyo tekisoboka. Bino ebipapula bipangirire. Nawe bw'oba okitunula n'okyetegereza. Kipapula kipangirire. Omuntu ng'ali ku lanka eya general alina obusobozi obukola ekintu kyonna mu ggwanga Uganda oba mu ggwanga lyonna ly'abeera alimu. General abeera mutendeke okuva awasooka paka awasemba, buli bizibu byonna aba yabiyitamu okubeera general. Katosobola kugamba nti ono mukama wange Major General Kayanja nti ate asobola okuwaabira nze Kiyenje we antwale mu kkooti. Ekyo kifu tekiriiyo kubanga ayina obusobozi obukuba essimu yadde ku poliisi yadde mu barakisi yadde okubira akulira local defense mu kibuga n'amugamba nti nkulagidde kwata Tony Ssempijja omundeetere wano oba nkulagidde kwata Tony Ssempijja muteeke munda kubanga am under his command. Obuzibu bwendiko nekyennemerako bino ebyokudda mu kkooti bino gasiya kati ate nze kinyongera maanyi bwe badda mu kkooti kinyongera maanyi Manyi kyago Tony. Kwongera kunama. Nze sente zenjogerako. Nkisimbako lunye sigenda kukiddako. Abaagala okukyeripako bakyeripeko. Sente zenjogerako zenna coordinatinga ate kya mukisa mulungi zibatadde mu kipapula. Akawumbi akamu mwe miliyoni 8 ako nja kafiiraku. Nga tebannaba kuwa abantu balala sente endala basooke balage embalirira. Batugambe nti akawumbi ako mwe miliyoni 8 bwe kavaayo president nga akatuwadde abaali baafiirwa gundi ne gundi be baakafunaku. Kakati nze bino byogenda mu kkooti beemalira budde tebagenda mu kkooti ne by'okukulembeza erinnya lya mukama wange Major General Eric Kayanja bamwerimbikamu oliye mukama wange. Nze natandika okukolagana ne Major General Eric Kayanja nga kyali Lieutenant Colonel nga yakulira Mubende military casualty. Position Lwakataka ye yamundaga. Twasisinkana ku Lutusi Buganda Road. Ne muwandiikira ebbaluwa mu 2 nga ngenda okuteekateeka ekivulu Embalala ekyabannamagye okusamba omupiira n'abakozi ba Radio West nga balimu n'abayimbi. Era nze kati ebyafaayo bye nnina abantu bakyemmoola tebannaba kutegeera byafaayo byange. Ebyafaayo byange bye nnina nga nnina emyaka 24 kye nasooka okukola kwe kujjamu amagye gonna ago golaba lanka zaabwe nenga ateeka ebbali ne mbayingiza mu mupiira. Salimu Sale yali mu ggoolo, Eri Tumwine namba 2, Tunyenfuuza namba 3, ogonga gwanyu. Lieutenant Kayanja nga erifali. Twali Mbalaka Cheka Stadium, twali munaye magye atali yo byenkunyumiza nze Tony Ssempijja nagutegeka. Ebbaluwa yagita General Salimu Sale nagiwa Major General Eric Kayanja ebiseera yali Lieutenant Colonel n'agimutwalira nga amuyita. Salimu Sale bwe yatuuka Embalala Kacheka Stadium n'abuuza ani ategese ekivulu kino. Nantunuulira nga ndi Kalenzi Kato by then ali ninga mmwe. Nga ndi Kalenzi Kato nambuuza goyina amagezi agakoze ebintu bino ne mugamba yenze mukama wange. Nangamba njala nko sente abantu bayingirire bwereere. Era okuva olwo kwe kulaba ku sente empya nali sizirabanga nako. Jeno nampe sente. Wa sente mekato. By then kati ndo zandibadde miliyoni nga oba 2.5 kwa by then yampa obukadde 2.5 obwe Uganda abayimbi abantu bayingirire bwereere abayimbi bakolere twali Kacheka Stadium kati tese kuyingirira mekaba nali nsoloza 33 nga ntaddeko ekivulu kyali kyamaanyi okuyingira kwa 33 so
okuva olwo nemba nga ndi nkwataganye ne General Kayanja ne General Salim Sali n'okutuusa kati kakati bwe mba nkwegayiridde ne nkugamba nti mukama wange Tony obuzibu buvaawo okuweereza ekipapula kino obuzibu tebuva wantu wangi era bwe naabogera ne luli ne mbagamba nti Tony Sempigi sayo naali mu buzibu ayinza okukubwa amasasi ate abankuba amasasi ne beerembika wansi wa Major General Kayanja sente zenfa kali akawumbi kamu emiliyoni 8 akasente ke twacoordinatinga mu State House General Yoweri Kaguta Museveni kabwejumbira president wa Uganda kiyawa abasaliwa General Salim Sali yatukulembera bukulembeze genda wa president yatuwa order okutuwa akasente ako era bwe twava ntugende wa mukyala Nakyobe mu State House ne bakabatira ku account zaabwe ba promoter mbamanyi bulungi ne yakateeka ku account yaabwe wali teyegaana n'abazifuna we bali tebeegaana kati otandikirawo mpa ekipapula ku 1.8 billion nze kye nacoordinatinga tolaba ndi okutomeza mukama wange General Kayanja Mami Tony soko okwatiremu zino sente eziri ku kipapula kino zaba promoter sizino ezaba n'abayimbi abafiiriddwa mu COVID. Sente ziri smart and clear zigamba ndi zaali zaba tunna wano labe esente zaali zaba kibano promoters bouncers artists and as well as upcoming artists akawumbi kamu kaali kabategesi ba bivulu emiliyoni 8 nga za kuzimba industry bana abantu betuterezeza omuli Umbrella for Uganda Bouncers Association Uber Security nga bagenda kufuna ko miliyoni 2 nga kuliko National Kadongo Kamu Musicians Sacco nga bagenda kufuna ko miliyoni 2 nga kuliko Uganda Music Promoters Sacco nga bagenda kufuna ko miliyoni 2 nga kuliko sigade miliyoni 2 kyasigade ko miliyoni 2 Umbrella for Upcoming Association abana bali abali kalero ba Rising Stars nga bagenda funa ko miliyoni 10 emiliyoni 10 ezisigalawo zimobilizing ba artists zimobilizing ba promoters zimobilizing ba venue owners okwetolola ogwanga betereze babagambe nti banange ekivuddeyo kikino ne ba promoters abafira ku kyalenga babasasudde kati sente zonna bwe twazigatta awantu omune tuzibala bo baziteka ku account za muntu aliwa omuntu abantu bamu bokka babale bokka ne batuwale sente ezo nengezaako okuwandiika Lieutenant Colonel Idris Nakalema ne kopi njirina ne lawyer wange Ellen Najjuma kopi azirina nga tumugamba buno bwali bufere bwali buyaye batuwale sente ezitali zaabwe naye zagenda ku akaunti zaabwe kati nze kyenjagala answer eveyo babuuze ekintu kimu sente ezo Tony Sempigi mulaluba nga temunamutwala mu kooti mwazi wa baani baali bazifuna bayita mu mitendera kyo zifuna ekyokubiri basayininga wanga bazifuna ekyokusatu mwali mubawanga mubawa zaaki ddala bwe mwali mubadde za sente ezo ze mwaba wazaali extra mwali mulina kye mubagulirira mwali mulina kye mubagamba sente ezo mwazibawa mubawa zaaki. Mami Tony ogambye sente zino baziteeka ku akaunti z'abantu abamu tumenyereyo amannya kwabo abantu kwe bateeka sente ekyo kiri smart and clear ntakidde mu buli muntu bamanyi Yasinika Wesi yatwala sente Emma Serugo yatwala sente omugenzi Diki Production yatwala sente mukama mumuze mirembe Balunyo yatwala sente Fifye Makindi yatwala sente banja abatwala sente list weri kasotuka n'ongamba nti gundi ne jejje yatwala sente banja abatwala sente nze bemmanyize na coordinatinga sijja kwogera ku muntu gwe simanya bazitwala mbamanyi nga tebana kusaba sente endala basooke baleeta accountability eri sente ze batuwa baleme kuvumaganya Major General Eric Kayanja baleme kuvumaganya yani General Salim Sali kubanga sente baziwa kuyamba kisaawe kyonna kati abakadongo kamu bafuna bapo coming bafuna lwaki ati bakola association yaabwe ozo lwaki twabagamba ngokola association lwaki General Sali yantuma ngamba abakadongo kamu kola association ne Sako bakijanga kuki lwaki General Sali yantuma okugatta okukola Umbrella for Uganda Bouncers Association lwaki yantuma tukole Uber nga ayagala abantu bonna batambulire wamu lwaki ba DJ yantuma tukole ekibine kigatta ba DJ Forum for Uganda DJs Association lwaki General Salim Sali yantuma tukole ekibine ekyo tumaze okunganya abantu obukulembeze obulungi tubalondeseza bulungi tutambudde paka wa president atuwadde akantu kati ate akantu nikagenda ku nsawo z'abantu abamu
Tone Sempijja ayogedde alowooza nti mulalu. Tone Sempijja ayogera nnyo. Tone Sempijja muleke amala googera ono bwino. Ekyokubiri njagala kitunulire. Baayabuluza mu babbawunsa ne beera ebibiina by'abakanyama nga biri ebibiina bibiri. Ekyawubba ne bakanyama abalala besimanyi mannya gaabwe. Genosale naweereza milioni 10 nga baawubba balina okufunako milioni 5 n'abalala bafuneko milioni 5. Kati genda obuuze ku bammemba baawubba bonna okwetolola eggwanga waliwo yali afunye ku milioni 5 ezajja. Balaba baakusuuliddewo tawulo baakuvuddeko abaawubba. Abantu basobola okuba abatuufu nga balaba ebintu bye batambuza bye batandika mukama waabwe gwe balwana. Kati ensonga eri emu balwana Tone Sempijja kuba yamanye ebigenda mu maaso, kuba yasemberera genero, kuba ya coordinating process ogenda wa president. Nze nakasinkana president emirundi ebiri ng'ensonga ze nnemerako mugamba kuyamba kisaawe, kutereeza kisaawe, kutereeza ba promoters, ba artist bafune mu bitone byabwe, ba artist bafune obukulembeze bwabwe obutuufu. Kyovula banavaayo nnyo ku kya Madamu Sophie Gombe ng'agenda okutuula mu ntebe mwandabanga nga nkukuta. Era yali omugenyi omukulu ya Meja General Eric Kayanja kubanga General Salim Sale gwe yatukwasa mu State House era gwe yayanjulira president. Era Meja General Eric Kayanja okuyingira ensonga zino nze Tone Sempijja nze nasaba General Salim Sale ne mugamba General Kayanja ng'akyali mu Wembule yali amanyi nnyo ebintu by'ebivulu. Amanyi abayimbi bano bwe beebuzaabuza ku bapromota, bamanyi bwe babbira mu bidongo, bamanyi embeera yonna ebeera mu bivulu. Afande Kayanja agimanyi. N'abayimbi azza abapromoti nga tuyambe kubanga Lesene Natoolo azayamba bamisa Kisemakula, Shoya Silva Kyagulanyi yamutikkira ku Ikotoriyo. Amanyi ebintu bino atumanyi nnyo. N'aŋŋamba genda omugambe bw'anakkiriza onkubire ndabe ekyokukola. Era bwe natuuka ewa Meja General Eric Kayanja kwe kusinkana Lieutenant Lubowa. Ngenda ngamba omuyambi wa Kayanja bamuyita Kambale mugamba Afande Kambale nyamba. Nze kwogera n'Afande Kayanja kwa Afande Kambale nti bye babinzijako babiwa Lieutenant Lubowa. Bwe nsisinkana Lieutenant Lubowa muyitiramu nti nzize wano ndeese omulimu wa Afande Kayanja naye nsabira Afande agukkirize. Era Lubowa yansitula butereevu nze yasookayo ne nnyonnyola General Kayanja. Bwe munnyonnyola n'agamba tujja kukola ffenna singa twobindeko emu. Era mu bwangu obw'ekitalo naye mbiipi nga General Sale n'akuba essimu nga nkyali wa Afande Kayanja. Afande Kayanja n'ayogera ne General Sale nga tukkiriziganyiza okukola omulimu gw'ebidongo byonna okubitereeza ng'abantu bafiira mu bivulu. Ng'owulira ebidongo bikyankalanye nga Ssemukuye Mpatta baamutta ng'abantu tebayimbye bali balanzi ba Ronald Mayinja ne bakuba amasasi n'afa. Ogenda okuwulira nga ku Ridwin Luweero nti abantu bafiire nga Kamiliyoni tayimbye. Ogenda okuwulira ekyali e Masaka nti ku Maria Fulu nga kisusse nga kirala nnyo. Ne tugamba katukole ekintu kimu tuyambagane. Tutereeze ekintu ky'ebivulu, emmundu zive mu bantu, tuleete babbawunsa, tube nga tutambuza ekintu kino mu mutima mulungi. Kwe kuyingizaamu Afande Kayanja. Kati nga buli muntu yenna agenda okutegeka ekivulu, ffe tulina okuwandiikira poliisi neryoka ebagamba nti mutuufu mutegeke abayimbi bwe bati weebali baleme kubbira mu bantu. Nga balanga abayimbi nga 8 ne batwalako omuyimbi omu ng'obubbi bususse mu bantu ng'ate abantu basasudde ssente zaabwe. Kwe kwagala tutereeza ekisaawe kino. Era bwe twatuuka mu State House nga Afande Kayanja akkiriza okukola naffe. General Salim Sale yayanjula abantu abo babiri nga yanjulira president. Yayanjula Tone Sempijja nayanjula Meja General Eric Kayanja. Mu bigambo bino wammanga ffe ng'aba Operation Welfare Creation ensonga z'abayimbi bonna bannabitone n'ebivulu tuzikwasiza Meja General Eric Kayanja. Twagala tulabe nga bafuna mu mulimo gwabwe, twagala tulabe nga nabo bafuna mu bitone byabwe. Eyo assignment General Salim Sale janjulira president ng'agikwasiza Meja General Eric Kayanja nga ndaba. Owokubiri yayanjula Tone Sempijja yagamba Your Excellency Sir, oyo General Sale yayogera agamba president bangi baaliyo sooka nenkuwa ne kubajulizi. Waiki Benda yaliyo, Sophie Gombe yaliyo, Maria Mundagire yaliyo, Benon Kibuuka yaliyo, Wezido Mukaye yaliyo, Geoffrey Rutaya yaliyo, Dr. Kwefulukuta yaliyo. Byenkubulira bwino DJ Kikofiira yali webale nnyo kukitegeera ne bakanyama banga bamu nagenda nabo. Era nze nali nkutte ekiwandiiko kyokka ekyokustreamlininga industry. Era nze nannyonnyola president nga General Sale amaze okumpa gap n'amugamba bw'ati, Your Excellency Sir, delegate team eyo gy'olabaawo saabo bantu bamwogera nzungu nti be bagikulembedde oba bano bamwambala ttaayi
naye Kiyenje wange oli nali ntudde ng'eri emabega naye Kiyenje wange oli Tone Sempijja yakulembeddemu delegate team era mbadde nsaba akunnyonnyole era nze nasinga okunnyonnyola abantu abangi ekiseera ebisinga obungi mu industry nga tuli ku State House kubanga nali mbimanya ntya Tone Sempijja kankunnyonnyolemu Tone Sempijja okutandika kwange abasinga tebamanyi Tone Sempijja. Tone Sempijja nali muyiiya nga ndi muyimbi wa kadongo kamu ne balifa limba lina buuza mukama waffe yali Mamuli Katumba buuza Walukaga Masiasi buuza Abudumulasi obuuze Tone Sempijja kiki yali akola ne Ronald Mayinja akimanyi Mr. Kisemekula yandaba bonna bandaba ku nga nyimbi ne Bobby Wine akwita jajja ne Bobby Wine yandaba ku webale nnyo webalire ddala kitegeera ekyokubiri bwe malaba mukuva mu kuyimba nga ndaba tewali ssente basibawo ne sayike tebaagala tulabe bantu ne ngamba nze yava ekigangazi nga nnoonya ssente ate banteeke back stage ne mpamatukayo kwe kutandika okutimbanga ebipande nze nali ntimba ebipande mukama wange yali Abitex n'omugenzi Deo Sembati wa Classic Studio gubuuza ne nvaayo nkugira nsimbanga bana waggulu ku biti ne manyi obuzibu obuluma omutimbi w'ebipande obuluma omusibi wa bana obuluma akola drive obuluma nannyini disiko obuluma omuyimbi omuto obuluma omuyimbi omukulu oluma promoter omuto oluma promoter omukulu ebigatta ekisaawe bonna bafaanagana ebibaawula bye bitono kakati nze ekinkubya nabagamba ndi ku bunkenke amazima gatandise okuvaayo bamafiya batandise okuvaayo batandise okwagala okulaga ensi nti nno akamyu kasobola okuweeka enjovu tekisoboka tekiriyo Jeno Kayanja tasobola kumpaabira kino feeke tekiriyo nkiwakanya sente zino zafuluma oba tezinnafuluma sente zafuluma nkugambye zagenda ku akawunti zaabwe mukyala Lucy Nakyobe yaziteeka ku akawunti zaabwe nze nazikoordinatinga muzeeyi w'eggwanga President Jeno Kabwejumbira yawa bazzukulu be abakosebwa mu bivulu n'abalina okwekulaakulanya mu ati akawumbi kamu miliyoni 8 tebanakuleeta mbalirira yaako ate baleeta mu bipapula by'abalooya toyawula kipapula ky'abalooya nakuleeta mbalirira nze njagala kuleeta mbalirira teweenyiga ku kyotamanyi sente ezo zaali ziremeddeko nga ziganye ebbaluwa yava mu State House ng'ejjayo sente kiri simple smart and clear ebbaluwa yava mu State House ng'ejjayo sente bagiwaani era oyo yagenda ne bapromoters nga bazijjayo ze baamuwanga yaziwaani bwe baba bazitwala babakwate babasibe batunde ebyabwe sente ziweebwe abayimbi abalina okuzifuna bwe baba bazirina bazikomyewo bwe baba bazirya bakwatibwe kubanga yebanguzi sente nze nazikoordinatinga akawumbi kamu mu miliyoni 8 ne bwompita ku saa 9 ogw'ekiro nja kuzuukuka mbimanyi Mami Tone twagala tumanye Jeno Kayanja yakuvunaana nti wayogera byanjwanjwa ku ye wamusibako amatu g'embuzi okumuliisa engo oba ate Jeno Kayanja abimanyi bino Jeno Kayanja tabimanyi kino bazanye togamba aliwo bamafiya abamuli emabega nze omuntu gwe nnumiriza atali mu industry era gwe njagala yadde bosi wa Ssemwaya avuddeyo yadde bosi wa Ssemwaya aveeyo anoonyereze bosi wa Ssemwaya bamita afande Abeli Akandiho General Abeli Akandiho njaba aveeyo asindika abalenzi be banoonyereze ku Lieutenant Lubowa Lieutenant Lubowa yaliko obuzibu bwonna ne sente president ze yawo okuyamba abantu zabulirano wakati wa Lieutenant Lubowa Major Jeno Kayanja tabimanyi Major Jeno Kayanja mumujje mu bintu bino luno lutalo lwaffe lwabadongo lutalo lwakufuna akawumbi kamu miliyoni 8 Major Jeno Kayanja takamanyiko kabafande sale takamanyiko atenga be bantu beba iyo muntu yomu gwe bataddeko gwolina okwetondera anti tolaba yasembayo nti netondera Lieutenant Lubowa sisobola kwetondera gadi tabimanya ayagala kweteka mu butaala baefuule nti bamwogeddeko nsagana mwogerako oyo ebintu byakutomera butomezi tali steady omuwulira mu boda omuwulira mu bakanyama omuwulira mu simanya kwesimba mu bwa meya ye wasanga wabuukira oyo tsagala malire budde naye ono Lieutenant Lubowa gwe nasange wake mutunde ku lusozi ayagala kuvumaganya mukama wange afande Kayanja takimanyiko takimanyi nti nezine sente bazijjangayo nga baziwoono kati ono lokwa yasemberera Jeno Kayanja bwalaba nga bawunsi omwe agendayo ng'amugamba bw'otuuka afande Kayanja fumirira akasajja okagambe bwoti ne bwoti afande Kayanja ajja kukakyawa
agenda kulanga promoter agendayo ng'amugamba otuuke wafande mugambe bwoti ne bwoti afande ajja mmunyingira kati amazima gagenda kwejjayo recording weeziri ng'akubira abantu amasimu n'abagamba ku fayiro kuliko ssente bweziti naye ogenda kutwala bweziti nange ntwalako bweziti recording ziveeyo kyogamba afande Kayanja abantu bonna bazabeera nabo oyo ekalubo waye mubi abalala bonna tebabeeranga nga tebakola n'afande Kayanja lwaki nza nkuba ekikokolo omulimu ogwanga agumanyi yatandika ddi okubeera promota era ezo fayiro ze bagenda bakwata nti bagenda kusunsula bantu abategeera atya nti bapromota ng'ate ssente kululiza ennyini ezaweebwayo n'okutuusa kati ze zikyatawanya pulezidenti kubanga baazitwala tebaali batuufu njakubuulira amazima akasente kano temwaka coordinating ne Andrew Benon Kibuuka we twawukanira era we yaviira tuviira ku mulamwa ffenna twatambulanga wamu Andrew Benon Kibuuka Charles Kyenkubuge siyaasa Dick Matovu ne Tone Sempijja nga tutambula abantu bana bo bakiviiramu kikuleka ate bakindekamu bakati nze bambuzaabuza abantu wali wamu bwe tutuuka e Kasese General Salimu Sala atukwasa Honorable Peace Mutuuzo bwamula tukwasa Peace Mutuuzo era tusinkanyani Honorable Speaker Right Honorable Kadaga amugamba tugenda tusitrimulayininga amateeka agavuga entertainment mu butongole nga twebuuzizza ku bannannyinigo nga ye bwe yeebuuza ku balimi era twamusanga ali mu balimi nga waliwo budget egenda okuva wa Honorable Peace Mutuuzo egende nga bagenda kugiwa Tone Sempijja amobilizinge baartist bonna mu ggwanga nga coordinator Honorable Peace Mutuuzo ne Benon Kibuuka bajje nga bagenda babeebuuzaako twali bakutandikira Kasese tuddeko Embaale tujje mu Sentulo abayimbi bafune kyenkanya abayimbi abato abanene abakadongo kamu bakomediyani bannakatemba badijje kugamba abantu abakola industry bonna beebuuzibweko kino okutambula bwe kimalirizibwa bamaze okwebuuzibwako nabo baddewo bawandiike tukitwale bwa sipiika bwe kituuke bwa sipiika bakiteekewo mu butongole mu mateeka kakati ssente ze zaali eza budget okulanga bakolawo abantu babiri nga mwami Benon Kibuuka akukuta ezajja ku Bat Valley saazitegeera ne baartist abagenda ku Bat Valley saabategeera oba Honorable Peace Mutuuzo basinkana emirundi emeka saakimanya ngenda okulaba budget endala bankubiranga leero nti essaawa 4 Honorable agenda kujja ku Tavern Woods asinkana abayimbi bakadongo kamu Honorable yasinkanayo abantu balinga 20 abayimbi bonna tebabimanya ne balowooza nti beebuuziza ku bantu bonna ne awe twawukanira ku budget eyo era ne ssente zino ezajja bwebula ziteeka ku akawunti z'abapromota saddamu kuwuliza Benon Kibuuka ndowooza n'abeera ng'atambula naani ne Refusiranti Lubowa olwo ssente bazikubiraawo kati nze tebaagala nziremu kusinkana General Kayanja kubanga bwe naamusisinkana nja mubuusa baalya ssente bamanyi bwe naamusisinkana ngenda mugamba General ono yeeyambisa erinnya lyo nalya ssente ku bapromota kubanga ne bapromota bonna bakikkiriza bakimanyi bajjangayo ssente nga bawa Refusiranti Lubowa kati lwenjagala akayamba kankane mmale njagala eyazitwala eyazimuwa neyazimawa bonna baveeyo bwino oba si kyo bapromota baba bakwatibwa bazikomyewo bo balina gwe baziwa batugambe twaziwa gundi hali yaye kawundo gye yagula mu sente z'abategesi z'abannabitone ajja gitunda tuziddize bannabitone n'ettaka lyagula ekibaale ajja kulitunda tuliddize bannabitone esente tuziddize bannabitone. Weyita Kiyenje wa General Sale lwaki General Sale ta coordinating Major General Eric Kayanja n'abatuuza ne mwesorting mu majje protocol ba protocol General Eric Kayanja deputy wa Salimu Sale ye director wa input mu operation we recreation naye kye basooka okukola kwe kunkyayisa mukama wange General Sale gw'omulabako yagendako ne ku round about General w'amagye ng'ayogera ku Tone Sempijja bamutomeza ne yamuggyako ka interview yako yakigenderedde nga yagala yogere ku Tone Sempijja mutabani we bamutomeze kubanga nze ndi mutabani wa General Kayanja wakantu maze omwaka ku bukyanga mu State House siddangamu kwogera na General Eric Kayanja nkugambye navuga nembonabona nengenda paka ewuwe Rakai kubanga bangamba bwabeere Rakai ayagala nnyo maama we aba wakisa nnyo aba mukaka mu bulungi nenvuga emirundi 2 nengenda Rakai era wali ekisirikale kye bakiyita wava nekinnemesa okuyingira omulaba nemutega
ekifuuta mu katawuni era ali nalingenda gwa mukobwa nti muyimirize era ne bannemesa omulaba takyankwira ku simu bamunkyaya tebagala ne bwe ngende wakaawe oli lefuna nti Lubowa yateekawo oda oyo Kiyenje taddangamu okuyingira wano okulaba afande ne bw'omukubira amasimu ng'amasimu go gakuba nga bagadaivatinga ku ya Lieutenant Lubowa ne nnonya mukama wange nambula ne bankyaya mukama wange ne ngamba kansirike amazima gali ejjayo kansirike amazima sepulingi bw'ogatuulira gakka bw'oyimuka ne gayimuka naye kyenjagala okubuulira ensi eno bategeere abantu abasinga bonna okufa bafiirira abantu ba bulijjo kati saawa eno ekiba kigenda okunzita kulwana nti bannabitone tebaafuna kulwana nti bapukamingi tebaafuna kulwana nti babawunsa tebaafuna kulwana nti abasajja bakadongo kamu tebaafuna badijje tebaafuna bapromota tebaafuna bawaako babale kati kyekigenda okunkubya amasasi obuwumbi 10 uno bagenda okuyisaawo njagala buteeketeeke buli bantu bategeeri abakubi b'ebivuga bagabaneko abaana batembanga ebipande bagabaneko bano abasiganga bannansi bagabaneko bano abaana bannanyini disiko abatambuliranga ku bidongo baganyulwemu kwegamba muzeeyi abe nga ayambye wane Kenya wokawokka baba wadde biliyoni 10 za Kenya ba artist ogenda okuzibala muzine za Uganda bubanga obuwumbi 3 kati zino biliyoni 10 zibagenda obbawo obukyali busente butono biliyoni semanya 37 zigenda oggula obwebajja obwo bukyali bukyolo President Museveni alina sente government ye erina sente bwetereza nga temubba bubbi accountability zibeerewo mujjemu ebyobufuzi you should separate politics from entertainment tosobola kuddira entertainment ogiteeka mu politics oba obiwanvuyiza mugenda kufiiriza abalala abaana bangi bavaayo abaana bapukamingi ne bayimba ennyimba direct nga bayamba president nga bayimba ku campaign naye njagala ombulireyo abatubonga nawe bajja buzi ne bakuba omuziki bali abaana bonna bayimba busidi bwabwe ne babumenya bateekamu ssente zaabwe twali yazibaddiza abaana bali eyo banyiivu bazanya katemba waabwe nga bamanyi bajja kulaba president twali kye bakola abali akasente batono ogenda kulenda oli alidde obuwumbi ng'abaana mubayita basiru mulowooza abayimbi bapukamingi mubayita basiru mugamba abayimbi bali mu Kampala okawuka okwetoola eggwanga yonna tewali baartisti mwe mulowooza nti no okulya ennyingi kuggwa maddu muyambi n'abalala onaalya n'onaalya yemmere egenda tosobola gamba nti oli weekanze singa nali njagala nga neeyagaliza emirundi gye nakasinkana president basali musale singa sikyayogera bintu bya bapukamingi artist oba ebya artist oba byababawunsa singa njogera bya buugi bwange mumpe factory nkole bazadde babies porridge njagula ebirime by'abalimi ku bantu mbikole mu value addition ntunde obuugi bw'abazadde mu bantu kubanga nkisobola ne ndi mu industry mwe nakulira mwenkadiyidde abantu mwe bamanyidde mwempereredde abaana baffe oba abaana bange njagala abantu bambeemu n'essuubi nga nzigusiza ekintu kino paka mu maaso ga president era bwe kigaana nangirira ngenda kutandikira wano ekibuye abayimbi abananegattako ne bannabitone ne bannakatemba abataafuna ne bapromota mwenna abagenda okunegattako nsaba bwe mbayita mwanguwe ngenda kuwandiika ekiwandiiko ngende ku State House Entebbe ngumbaawo omulyango president mwafulumira nga mpanisa omukono nga mugamba muzeeyi abazzukulu bo waba tebaafuna muzeeyi bazzukulu bo wasuubiza tebafunanga kubanga watuwa akawumbi kamu miliyoni 8 muzeeyi uyamba abazzukulu bo abaakafuna balala nze nakacoordinatinga nali mu State House kati abayimbi bannabitone bannakatemba badijje babawunsazi bawuba mwe mugenda okukola ku security nga ntambula tugenda kuva Kibuye tugenda kusimbula ekibuye paka ku State House Entebbe muzeeyi bw'ataatulabe tugenda kugumbaawo ennaku oba 4 oba 5 muzeeyi ajja kuvayo tumwatulire era bannanga abagenda okujja mujje mu nkola ya scientific mugoberere amateeka g'abasawo njagala mwambule masiki mujje ne sanitizer mwewe distance tugenda kutambula tugenda Ntebbe kulaba president kulaga nti abayimbi bo bannabitone bo abazzukulu bo bozooyamba bozoowa batono be balya bamuli mu kuvumaganya eno wansi tone mugenda genda ennaku z'omwezi nga mmeka ku State House nze nkyamula kukikola bano ab'ekkooti bantwaladde mu kkooti kubanga nyinza okuba nga njogera wano nga nenkya bagenda kunkwata obanga ne kakati bagenda kunkwata kubanga oli bakuweera ekipapula kitalina mutwe na magulu osobola okufuna obuzibu essaawa yonna kyova olaba
omusajja Kirumira yavaayo n'ayogera ne bagamba bya Kirumira yeekyanga ayogera nnyo oyo Kirumira biki naye nga omusajja Kirumira yali mutuufu era bagenda okuwunzika Kirumira bamutta talabye pulezidenti wagenda okulaba nga Felix Kaweesi kumakya ssaawa 3 yali agenda wa pulezidenti bamutta tatuuse Abiriga yali agenda wa pulezidenti bamutta tatuuse kati nsaba mmwe bannamawulire abazze balaba ebintu bino nga bibaawo kuno si kusaaga si kuliisa bijanjalo mpiso waddise omulalu mu kyama ng'olayogera obulungi gw'otalaba w'olumira ku lyogenda okukoza tosobola kugamba nti Jeno Kayanja lanka gy'alina yalwana mu nsiko Jeno Kayanja muzeeyi wange nti asobola okuwaabira Tone Sempijja Kiyenje tasobola kibanga agamba nti nno akasanke kaagala kumera mpologoma akasanke kamira empologoma ekisembayo mu gundi eno ekiwandiiko kino ekyafulumye bagambye okole public apology ku ma-TV ge wayogerako ebigambo ebyo n'amaradio ne social media platforms ogenda kwetondera General Eric Kayanja oba togenda kwetonda? Okwetondera General Eric Kayanja tekyetaagisa kudda ku social media okwogera ekigambo kyonna. Nakugambye nti General Kayanja kulanka ye gy'alina alina obusobozi obusindika ne basalaku wano wendi wonna ne bankwata paka mu maaso ge. Alina obusobozi obusindika amagye ne gankwata paka ku poliisi. Bino General Kayanja tabiriimu. Okumukulembeza nti bakulembeze Meja General Eric Kayanja tulikuwa bakimanyi muzeeyi wange mutya oba nakulembeza Kayanja sigenda kwogera kigambo kyonna. General Kayanja muzeeyi wange nze yankuzizza ne sente ze yakampa totona kuzimanya muwendo naye kino bali mukunkubaganya naye nti nkubagane nze gwendiko gwe nesibako mwogera lunye era gwe nsaba n'amagye gayingiremu balabe sente president ze yawaba artist akawumbye ka mu milioni 8 ani yazitwala basinzira ku kinga bazigaba basayininga wanga bazitwala abayimbi bakadongo kamu bafune zaabwe kitono nnyo okusinga okudda mu bino okwetonda sisobola kwetonda okujjako nga General Kayanja yampise awo nsobola okwetonda nga ngamba afande nsonyiwa okwogera ku kintu kino nsonyiwa okwogera ku sente ze twafuna nsonyiwa okwogera ku babbi abagenda okubba akawumbi obuwumbi 10 manyanga nsonyiwa afande okwogera nti batisita abalala tebafunanga nsonyiwa afande okwogera nti bapromota abafuna sente ate mukama wange abalala tebaziba wansonyiwa afande naye yazitwala nsonyiwa omwogerako awo nja kukikola naye bw'aba ayagala kumanya amazima njagala abuuze omuyambi we Lieutenant Lubowa nti essente bwe zimala okugenda ku akawunti zaabwe ebbaluwa ezijjayo sente ani yazikwata ani yaziwa bawanga era sente okuziwa bapromoters bano mwayita mu mitendera ky'okuziteeka ku akawunti zaabwe ani yabagamba museke ku akaunti zaabwe era kyatandika kikyogenda ku akaunti zaabwe kintu kitono nnyo mulyoke mukola accountability mulyoke muyitira artist abalala ekintu kibeere nga kiri mu public nga sibya kukuta biraba ku TV abasinga obungi babiraba ku TV tebamanyi kigenda mu maaso tebamanyi nti eri abaagala okugabana obuwumbi obubiri twoli bakimanyi nti engumi yabadde egenda kuvuga wakati wa kamiliyoni n'omutegesi omu ani oyo kamiliyoni yagenza okulaba nga ku fayiro omutegesi gye yateekayo nti yali agenda mutegeka nga eri mu biliyoni 2 kamiliyoni n'alinnya mu kyoto anti omutegesi omu yali yeeraga nti agenda kutegeka kamiliyoni n'afiirwa kamiliyoni n'alinnya mu kyoto bakana nga beesise amataayi nga ku ddiru bagenda kugabana promota asigazeeko akawumbi kamu miliyoni 3 kamiliyoni atwale miliyoni 7 kiri kuli godigenda obuuze waliwo omulala nti yali agenda kutegeka simanyani agala akawumbi kamu miliyoni 2 muwuliriza abatuwuliriza waliwo omulala milagenda kuteeka Sweet Bash e Masaka ayagala miliyoni 3.8 waliwo omulala mu Sandy Beach mujafirwa Sandy Beach gye tumanyi obulungi mwami Kasozi gye yetegekera niwe waliwo promota agyerimbise mu mugongo ayagala miliyoni 6.8 so abantu abafiirwa bangi abeeryantonde bafiirwa mulokole kamukame yibanda bakajule hoyima medida akabejinja network abantu bangi abafiirwa bo tebaagala bya kiyaye baagala babaddize ezaabwe ezaafa then ezenkulakulana ziyite mu ssako zaabwe naye bano baagala okulya ebimpemempeme biwema okuva ku nsigo gye basize mu ttaka ne birya paka waggulu paka ne waggulu kwagamba tebina kyeberekawo n'akatono ebimpemempeme agafere agazigu agenyiga buli wantu agagala okukyayisa muzeeyi mu bantu era agongera omukyayisa
gegalinga gano golaba gagenda gammenya n'amasinzizo eggwanga likyuse. Wake up President Museveni, wake up Saba Yekera Sale, wake up muno yobakola mutemumanyi nti babazanya bubadi, temumanyi nti mukolagana n'abayiiya omuntu omu wamutamiivu kiweewa, tebamanyi kabadi kali mabega w'abazonto. Munasiba abantu munasiba bameka kubanga wali ennyembe zigenda okuyimbibwa bapukamingi bonna beetoolera eggwanga nga bayimba bavumirira. Ndekyenjagala mbawooninga oba mbategeeze nti South Africa ku mulembe gw'abakabbulu okulwanyisa abakabbulu bakozesa mumwa, abasajja Baraka Dube bakozesanga nnyimba muzimanyi, one people different colors, tulina omusaayi gwe gumu, byonna nga bali ku ekyo slaves zonna nga bali mu kulwanirira nsi yaabwe. Abantu baddembe okwogera wane Kongo ku mulembe gwa Mobutu Sese Seko abasajja abo kyavula bekongo abayimbi bangi batandika kuyimba nga bakuba muziki kununula nsi yaabwe. Kati wane Uganda basobola okukikola abayimbi ne bannakatemba ne bayita mu bitone byabwe okuvuunika gavumenti kubanga era Museveni okimanyi bulungi. Walinga mu nsiko ng'oyeekera tuwamanya abantu bakumobilizingira nga abantu kugenda mu nsiko. Genda owulize oluyimba agawalagana mu nkoola, agawalagana mu nkoola tuli batutudde tuli gazimbira obusiisira. Olwo oluyimba lwali lugenda kuki? Genda obuuze mu nsiko mulimu nabanke, mu nsiko yange mulimu, kyali kitegeeza ki? Genda owulirize ennyimba. Waliwo ennyimba ze basobola okuyimba nga bakoona nga gwe tokimanyi naye nga bakoona ggwe. Ankotoni onvuga speed. Ankotoni abantu bano abali mu kweyagaliza okufuna ssente bokka bokka golowooza industry kigitwalawa? Anti kakati industry batandise okugiraga nti n'omusajja ono Museveni tabaagalira ddala ye mulabe wa industry ate nga bawa ssente. Anti kuliriza tosobola kugabira abantu ssente mande ku mande nobagabira. Teekawo enkola egenda okulaga ba artist nti bafunye mu bitone byabwe ng'okola otya. Ekisooka copyright law oginywezeza omuyimbi afune mu kitone ekyo, omuzannyi afune mu muzannyo gwe, kyekisooka. Ekyokubiri bano bankozesa ebiyiiye by'abayimbi omuli TV, omuli radio, omuli amabaala, omuli abasaluuni, buli bafunamu batya. Ekyokusatu essente ezo zisoloozebwa baani abazisolooza? Ba artist bafunako mmeka? Azisolooza afunako mmeka? Gavumenti efunako mmeka? Bw'aba aganya ozisasula omwezi omuvunaana ki? Abayimbi bennyini nga tebannakululunkanira ssente za Museveni bo bennyini balimu obugagga bw'otalabangako. Kati baasi zokka ezitambula ezifuluma eggwanga twagenda okubala wano ne Moswa baasi ziri 308 ezifuluma eggwanga. Buli baasi buli lunaku ebenga esasula 5,500. Abayimbi singa balina ssente mmeka? Kompyuta abasala music mu Uganda bali obukadde 3,800,000 basala music ku kompyuta. Singa buli asala music alina license singa abayimbi baliwa? Singa abayimbi bakyegayirira? Neno osanga omuyimbi n'alwala ne basondera, omuyimbi basiye bateekawo ekifaananyi nti President Museveni yakola ki? Yabibakola. Ate singa zibadde zijja ne zituukira ddala ku ground ne ziyamba omuntu wa bulijjo ofuna bulungi. Singa ekintu kiri waggulu sewo kyova olaba gwayogeraga gwe basala akanyata kakkana. Bino ebintu bye twogerako bintu bikulu nnyo, toyimirireyo kutuleekaanira. Oyimirireyo otuleekaanira, tuli mu kukola. Kakkana otegere nti bino bintu byakusaaga tebiriimu lwali. Tojja kuyimirira buyimirizeeyo gwogende otandika okwogera Tone Sempijja. Tomanyi Tone Sempijja gye yava. Tomanyi lwaki bulijjo mbabeeramu. Tomanyi lwaki nnumirirwa bano abantu b'owansi. Tomanyi lwaki nnumirira abatimbi b'ebipande. Tomanyi lwaki Serwanako nze ndi Lujegere ndi coordinator. Enjawulo nnene nnyo wakati w'omwavu n'omugagga. Enjawulo nnene nnyo wakati w'omuyimbi omunene n'omuyimbi omutono. Enjawulo nnene nnyo wakati w'abayimbi abato n'abayimbi abakulu. Enjawulo nnene nnyo wakati wammwe abavubuka n'abayimbi abakulu. Abayimbi abakulu muleese obuzibu. Abayimbi abakulu bakuleeta ntalo wano. So ffe tugamba tutya enough is enough. Ekimala kimala, amazima kagaveeyo. Tosobola kwegaana lubuto ng'olaba olukula lugenda mu maaso enkya bajja ddulaba. Tosobola kugamba nti nze nawangula nga tewavuganya. Kakati nange kanveeyo. Abagenda okuneegattako okutambula okugenda Entebbe
tugenda kusimbula wano Kibuye ngenda kubabuulira n'ekiwandiiko kyaffe tumaze okiteekateeka nga tulaga obutali bumativu nti muzeeyi ssente ze waba bannabitone abaazirya batono ate bagenda kuddamu kutwala ndala bazirye ng'abalala tebamanyi. Bw'eba firimu etandika butandisi obubaka bwange obusembayo bwe kuba kuggalira bantu empingu muziwagale nga bukyali muziteekemu empingu oyiro zisobole okuzanya bulungi nnyo musobole okukwata abantu kubanga mukyatukwata nnyo. Bwe mutansira leero omulala ajja kwogera, omulala bw'omunamusirisa n'omulala ajja kwogera. Si kyakusiba bantu wabula kyakwogera n'abantu. Emmundu tesobola kulwana na bigambo, ebigambo leka bibeere bigambo n'emmundu ebeere emmundu. Bwe munayagala bakubuzeebuze pulezidenti emmundu ejje mube bigambo tokirabangako omuzira afiira wantu watono nnyo. Osobola okuluzinga obwami oba obukulembeze omuliro nga guvudde mu bannabitone. Omuliro gusobola okwaka okuva mu bannabitone ne gukulema okuzikiza. N'owulira ng'oweeri ayogera, n'owulira oweeri ayogera, oweenda ayogera, ne bajja bakukyayisa abantu abalala. Abantu bakwagala, abantu baagala okufuna mu ggwanga lyabwe, baagala okufuna mu nsi yaabwe, tebali mu ntalo nga gwe zibakubuulira. Era nsaba mukama wange Meja General Kayanja weetegereze ensonga zino ng'omusajja genero. Weebuuzeemu lwaki Tone Ssempijja bakugamba nti ayogera nnyo. Lwaki tokimanyi nti ssente pulezidenti ze yawa bannabitone tezibatuukanga? Lwaki tokimanyi nti emiliyoni 16 ze wawa abaana abayimba ku poliisi n'omuntu wa bulijjo obutabanguko mu maka tezibatuukanga? Lwaki tomanya nti ssente ze bayamba abantu eno wansi tezituuka? Oyo omusajja wo yali awo atayagala bakusisinkane. Lwaki akuteekako olukomera? Jeno Kayanja nkwegayiridde oli mukama wange ebbanga lyonna. Noonyereza, teekako bambega banoonyereze omuvubuka oyo akuli okumpi kubeta Lieutenant Lubowa. Ayinza okuba nga yaleeta bisiraani mu makaago, ayinza okuba nga ayagala kukulabisa, ayinza okuba nga ayagala okuteesaako bisango kubanga gwe nkimanyi tolyanga ku ssente naye akwerimbikamu. Kyova olaba ebipapula bya kkooti bakulembeza gwe Jeno Kayanja. Kweri Jeno efuulu Jeno osobola okuwabira kiyenje ng'olina obusobozi bwonna obukwata kiyenjewo gwe wennyini gwe weetendekera. Nedda bamuwaayiriza Jeno Kayanja bino tabimanyi. Jeno Kayanja nkukakasa tabimanyi bino feeke tabimanyi Jeno Kayanja tabimanyi. Nga bamutikira obwa Jeno yalekayo abasirikale bonna bali basobola omukuuma. Babawusaba nga bawubba be bamukuuma. Genda onulikodi ogende nga bwe bamutikira obwa Jeno ewakawe ku pate ubba security webanga si ye yakuuma nga sinze. Walabayo abasirikale abaliyo lwa nsonga nti ku pate baali bantu ba bulijjo bayise tebyali byamagye bakola omukolo gwabwe ogw'amagye ne guggwa. Ubba security neekola. Ubba security yagabula abantu yasimbisa abantu layini. Kati ogamba nti ze ne Jeno Kayanja tetuli bawamu. Eyo emmotoka yennyini gyenvuga Jeno Salimu Sale ye yalagira nti emmotoka ya Tone Ssempijja mugimuwe. Naye buuza amakulu agali ku mmotoka ng'oyo Lubowa alowooza mmotoka yiye. Era bamala kukuba simu na Jeno na butereevu nga Lubowa amaze ogipaakinga wa Jeno Kayanja emutundwe. So emmotoka baagimpa nnoonye bannabitone, mobilizinge bannabitone, nsisinkane bannabitone, mbulire bannabitone ekigenda okuddako, beekolera amateeka gaabwe nga bakulembeddwa boosi waffe atukulembera minisita ya Peace Mutuuzo. Ono Afande Kayanja yali mu kuteeka bintu mu nkola kulaba nga ddala abayimbi bafuna bitone byabwe, bannakatemba bafuna bitone byabwe, ng'abawere securiation bwe bawa abantu ensigo ne bawa abantu ensigo ente. Ne Jeno Sale bwe yalagira bannabitone babawe bafune mu bitone byabwe. Ate kyabadde simata ndekiriya si kyakwenyoola. President yayogedde n'agamba mu budget eno mu speech gye yayogera weetegereze bulungi yagamba muyiseemu trillioni 5 n'alagira Jeno Salimu Sale under operation wealth creation alaba abantu abaafiirwa mu muggalo gwa COVID asobole okubayamba omuli bannabitone bonna. Bannabitone bwe mba mbamenya mubeeramu babbawunsa, ba DJ, ba upcoming artist, ba comedian, bannakatemba, abayimbi bakadongo kamu, ababbandi, abaaraga. Tewali kasobola ng'olina talenti yo bw'omaliriza oteekeko ab'amabaala, ba waiter, ba waitresses, bannannyini mabaala, abo baakolanga mu mabaala bagenda kuyambibwa batya, ba promoters abaategeka bagenda kuyambibwa batya, bannannyini disco. Nze nalina disco yange emasaka ukabuuza Sansa wa Viba. Natuuzayo olukiiko ne RDC yali oyo mwami Ssentongo Hamani. Twabala disco 205 Masaka wokka. Kati disco okwetoloola eggwanga ziri mmeka?
abadisiko tebasobola kuteekako byuma nga bataddeko ebigambo ebigenda bivumirira gavumenti ne bagenda nga bavumirira obukulembeze bwa Museveni nga beeyambisa ebyuma byabwe okwetoola eggwanga. Lwaki munyooma? Lwaki mulabamu abantu abamu abo abaana ba upcoming bakwate peni bawandiike ennyimba nga bavumirira gavumenti mba mobilizing olabe kye banaakola? Twagala bwenkanya mu industry. Leero wooli enkya toliiwo. Omusajja Matiya Luyima yayimbanga abantu ne bazaalira ne mu bikaali, kati essaawa eno taliiwo. Kamiliyoni yaliwo. Abudumulasi yayimbanga abantu ne batula mu bikaali ne Susu n'abayitamu nga tebaagala kgenda. Oyo Abudumulasi yaleetesa interview wano okulaba nti abantu bagendako mu interview ng'abantu bafiira mu gundi mu masiyeta bafiira mu bikaali tebaagala kuvaawo. Kakati abali abanene baavaawo, abatono ne baddawo. Naye jangu ng'onoonyereza kuva ng'oli mu nsiko President Museveni abayimbi bazze bayimba ennyimba. Obulwadde bwa siriimu buzze wano. Abantu balowoozezza nti muteego, abantu balowoozezza nti bannayuganda bagenda e Tanzania ne babba mukene, nti abakerebwe ne baweereza omuteego. Abayimbi bwe baamala okuvaayo ne bayimba ne balaga eggwanga. Omwali Phil Lutaya ne yeerangirira nti alina siriimu. Omwali Livingstone Kasozi, ba Paulo Kafeero, ba Hamani Basudde, n'abalala ne balukaga bonna babiyimba nga bajja balaga eggwanga. Baganya okulima, bayimbi walese creation abayimbi abantu balimye. Covid yazze, abayimbi bayimbye ku Covid. Nga temunaba kuwa abantu bonna ssente, musooke musaasire bano abayimba ku Covid. Ne bakwata ssente zaabwe, ne bateekamu obudde bwabwe, ne bayiya ne basasula studio, bateekayo ettaffaali ery'eggwanga. Muli mu kusasula ne bamalaya mwabasasudde mu buli abakanga gwe mutya muwooza Bobi Wine ne malaya mwamusasudde. Abayimbi abayimba temunaba bafaako. Tolaba nti akanaamegga wambu akasoka muziba nnyindo. Tolaba nti omuzira afiira watono nnyo. Tolaba nti waggulu w'omumanyi wabeerawo omumanyi. Tolaba nti waliwo okubuzaabuza gwe kw'otamanyi. Ofuluuta otunula. Tonnaba kutegeera nti eggwanga balitwala Saabayeekera. Tonnaba kukimanya. Ffe bwe tunaayogerako tubeere babi, batukuba amasasi. Akatono akatali kabbe, akatono akamazima kasinga ekinene ekibbe. Akatali kabbe amagumba ne bossa mu mulyango tobako kyotya. Kulya nnyingi si kuggwa maddu. Akaami akatono kanyomera mitala wa mugga. Atalukutambulira kusibira y'amenvu. Mbawooninga mbalabula abasajja Abaganda bano baali bagezi. Wandikola ekintu okulumya gundi n'owunzika ng'oyambye muyambe. Bino ebintu byengezaako babuulira tebiriimu kuliisa bijanjalo mpiso. Abalaba TV n'abandaba ku live abali ku BBS telefine yaffe mbabuulira live mbagamba omuliro ogugenda okwaka mu kisaawe kya entertainment President Museveni gusobola omuzikiza kubanga bw'ogenda okulaba emikisa Museveni gyonna gy'olina mu biseera ebyo ng'okyali muvubuka emikisa gye wali olina nono Bobi Wine mu banda wa Kabaka gye emikisa gy'alina. Wasobola okukonvinsinga abasajja nga basoma n'obajja mu ofiisi gaabwe n'okuŋŋaanya emmundu 27 n'obatwala mu nsiko. Ogwo omukisa tegubangawo. Okulumba ebbalakisa ennamba ng'olina emmundu 27 ogwo omukisa tegubangawo. Kati ne Bobi Wine omukisa gw'alina gwe wennyini nnyini agenda omukolera kampeyini. Gwe wennyini nnyini agenda omulaga abantu nti no tomwagala ng'ate gw'osinga okwagala abayimbi singa si ku mulembe gwo abayimbi tebandyeyagadde tebandifunye ne kye balina ne yiti zaabwe tezandiyiseemu. Naye enkolayo etali ntuufu y'abantu bo yeri mu kukyayisa abantu bo y'ensonga lwaki olaba naffe we tuli sayina tuli ku bunkenke tuli ku bbomu saa yonna ebaluka saa yonna omuntu afuna buleti saa yonna asibibwa. Olemeddwa okuvaayo okwebuuza nti lwaki kano akasajja kange kamala kunsisinkana kati bakakuba. Lwaki akasajja kano kaagala ekisaawe kitereere baagala kasiba. President Museveni bw'otavaayo kuyingira mu nsonga zino, General Sale bw'otavaayo kuyingira mu nsonga zino, nkimanyi bulungi ngenda kufa naye okufa Shuwaddiiru tewali atagenda kufa. Okufa Shuwaddiiru nze mba nkusooseyo busoosi kati naye naawe enkyoba ojja kungoberera. Naye bw'oli nsangayo bali kubuuza nti omusajja ono watta waaki. Mwayagadde okuntomeza emmotoka nabalemye. Ani adayagala okutomera? Nkugambye ntudde ku ccupa emmotoka yabadde mmaliriza. Nze nakogwa ku bubenje emirundi 3 ne bwolaba guno enkokola kabenje kakigwamu enkokola gyolaba. Kabenje kava mu bikine kisaawe. Emmotoka yennyini gye bakampadde abo kabini yakankuba wansi emirundi 2. Abali baagala amagulu agange gaveeko. Abali bavujjirira nga batwala babbawunsa abange ku basawo. Kati bwe twogerya balina okugulu kumu. Abatwala ku basawo Abaganda.
abasawo abagande mindi zinyooka banywera tone Ssempijja emmindi abantu beekwekweya ku bisenge kati gwe Kiyenje ani akunywera emmindi balowooza nze nnemeseza obuwumbi 10 ebyo byonna bimaze okubalema bagadde baleete akatayimbwa bakankube nakyo kibalemye entambula ne babbawunsa abange nina boolo yenge wange yankuuma okitegeera ekyokusatu bagadde bantwale mu kooti bankube luzira bagenda okugyayo ssente nga ndi luzira nako ne kabalema ekyokuna baleese bipapula bya Jeno Erika Yanja mbuna nvunaane Jeno Erika Yanja avunaane Kiyenje we avunaane mutabani we gwasobola okwesibira bannange enough is enough bamafia bulijjo betwogerako mutandiso balaba ate bamafia mugenda kukunama bannange mugenda kuswala mugenda kukunama no and it is a big no.